Lava nkwani dizana te kuterefaina webale nyo Farida na kaiza kutusa kabla viva saba sajia kabaka maulide joto bade nza Stella na ndaula senda gire. Ama kanda fetuwa sala uku gasi imba mwole soguno gwa Buganda gagade. Iranga ne wakubadengo mwole soguno gwa tandiko uro kutanura sabiti yewede mwagwaji wakaka uro kutanura sabiti yewede mwagwaji wakaka uro kutanura sabiti yewede mwagwaji wakaka katikiro Charles Peter Maiga. Edo lunaku uruwa lero ebintu bingi ebigenda maso na makanda nzengo muntu. Nsaze Gasimba wano ku mudala ogwaba nnakyaggwe essaze likyasinze obulungi mu masaza ag'Obwakabaka bwa Buganda era ku mukono gwange guno ogwa kkono ndi n'omwami ye munnakyaggwe mukomazi njagala kumanya oba munnaffe ono yeddira ngonge kuba be nsinga okumanya ngenda kukkakkanako okusobola okumwenkana sebo sibyota gendi nnyabo ndi mu kukomaga nnyabo nkomaga ki bayita olubugo Mubufunze, nsaba mpe kumutendera ogwo olubugo luno okuva ku muti era guva ku muti iki okutuukira ddala we gukolebwamu ebintu ebyenjawulo omulina embugo zino za njawulo ze baziika mu bafu oba luno nga bw'oluwambadde tusobodde kwambula nti luzingamu omuntu nyabo olubugo luno luva ku muti gwe bayita omutuba guno mukookoowe olubugo luva ku muti ngenda ku mutubuko ne soka mpisako wendi omuti metoza ne mane ne za muti ne tandi kwanjuza olubugo okuja ekikute ekyo kiriko ekikute ekyo naye kijako kikolokomba kyekituuki kubanga kikolokomba olwo mba njagala ekikuta kikomewo sobola okuddamu okufunako olubugo ekikuta ekirala yennyabo kati wendujjako kati gwe guno omulimu gwe ntandika ntandika neeno omanyi zino eno bagiyita nsaamu zirimu ebika kati eno zino ze zisookera ddala zino ze zisookera ddala eno bagiyita nsenke yennyabo kati kati kyekino kino kyentandika nakyo kati nentandika neeno ensaamu neeno bagiyita nsenke yenkutte nentandika okukomaga kino kyenkola kye bayita okukomaga ngenda nkomaga mpola sikozesa maanyi nnyo kati wentwala nti kati nemala nenkomawo wenti mukukomaga wentuusa nga nzirako eno yennyabo nayo nga ngikozesa ensenke eno eyokubiri ngaolumaze otuusa eri ne wano wokuba tuli ku speedi mukama wange kati eno eno nayo yakuziba mmeka ziba nnya eno tutataganyiziddwamu ekyuma ky'omuzungu naye katutereeze Stella Nandawula nga bw'omulabye yali mu leso gwa Buganda.